Okay, mwebale nnyo kubanga mugoberera nze Salina Sif. Kubanga tempos tukwasaganya ensonga zino. Ndine Edgar Kirif Sali. Songa kujukiza kaba Rose Constructions. Kuna tu musanvu munana, munana, chinana munya, nsanvu mwe mchenda mutano. Kubile kubagina kuyamba kombi okuzimba. Bakubira plan, bakulongosa ogenda okuzimba, bakuzimbira. Na byonna ebigwa mukowe eryo babikolerako bulungi nnyo nnyini ddala. Kakati ekiriwo oluvannyuma lwa mubiru James okumukubira ogwoto n'okubanga tempo zibamukumira olumbe okubanga bamukungu bagira olw'ebbanga nga abuze ono alabise era alabikidde mu kkooti ey'amagye ng'agenda maaso n'okubanga tempo zi awozesebwa n'okubanga bamuvunaana emisango egy'enjawulo era okakana nga bamutadde ku alimanda obanga azeyo okubanga tempozi asibibwa oba okuterekebwa okutuusa lubanaddamu okubanga tempozi bamukomyawo okubanga awoza emisango egigenze maaso n'okubanga gimuteekebwako. Mu biro James gye buvuddeko yawambibwa oba yakwatibwa mu ngeri etategerekeka era abagezaako okubanga bagobera entambula ze bo okusinziira ku kyalo bagamba nti bamuwamba era abagezaako mugoberera n'abula oba ne babulwa emmotoka yamutwala we yayita yasobola okubanga bamuvaako. Babadde bamunoonya ebbanga lyonna okutuusa mu nnaku zino nnaku lwabadde lwa jjo n'okwosa ejjo we bagenze maaso n'okubanga tempozi bamukumi n'olumbe. Ne bagamba ne bateeka akazito gavumenti kosa n'abo abagenda maaso n'okubanga tempozi bavunaanyizibwa ku nsonga eno. Nabagamba mutubuulire mu biro James gy'ali, waba mufumu mutuwe muziike, waba mulamu mutulage gy'ali ne gy'akuumirwa mu kaseera kano. Era bano abamu bagamba okusinziira ku nsonda enneekusifu bo ze baazuddemu amawulire gye baagajje nga balaga nti James Mubiru alayika nga yattibwa oba nga yayisibwa bubi n'afa wabula ne bataagala kubanga boogera. Kakati nno bano oluvannyuma okuba nti bataddewo embeera eyo olunaku olwaleero Mubiru James agenze maaso n'okubanga tempozi alabiseeko mu kkooti ey'amagye wali e Makindye ng'eno n'ekubirizibwa omulamuzi Andrew Guti ate ng'era munnaye ng'onoabeera jeno bw'atyo agenze maaso n'okubanga akwasaganya ensonga eno nga yakwira kkooti eyo era agenze maaso n'okubanga asomera Mubiru James emisango okuli ogw'okusangibwa n'ebyokulwanyisa eby'amagye era ng'ensonga lwakyaleetiddwa mu kkooti y'amagye. Era bagamba nti ng'enaku z'omwezi 18 omwezi ogwa November ono bamusanga n'enkofiira emyufu eyo era kwe kumutandika okubanga bamunoonyezaako n'okumugulako emisango egyo. Kakati mu mbeera eyo ono yakwatibwa mu mbeera eyo etategereka era etaliko anima kugoberera mateeka malambulukufu mu kwatibwa kw'omuntu. Bagamba kati nno olwaleero kabamulete mu kkooti era bw'atyo alabiseeko. Ono nno bamuzizzaayo mu nkambi y'amagye atasobola okubanga atempozi aterekebwa eyo okutuusa mu mwezi ogwokuna wanaakomawo. Actually tegenda kugenda kusoma mwezi zigenda kubeera 13 omwezi ogwokuna wanaakomezebwawo okubanga ate agenda maaso n'okubanga awozesebwa. Okusinziira ku mulamuzi bw'ati agenze maaso n'okubuuza lwaki ate James Mubiru akuumirwa mu kkooti y'amagye ate nga muntu wa bulijjo ate omuwabi wa gavumenti yagambye nti ono munnamateeka omutendeke era omujjuvu mbu okusibibwa mu makomera gano ag'abantu ba bulijjo kiteeka obulamu bw'ematigga. Kakati kabagira bamutereka eri mu nkambi oba mu balakisi y'amagye agira akuumirwa eyo ate mpozi paka lw'anajja afune okusalirwa okweyimirirwa oba okuteebwa. Kakati nno y'embeera eyo eri ku James Mubiru oluvannyuma lw'ebbanga okubanga abantu bamubise baatimba ebipande bye nga bagamba rest in peace n'abamu kubanga tempozi baadde batandise okuŋŋaana nga bamukubidde n'olumbe basobole okubanga mukungu bagira naye bwetyo gavumenti oba abavunaanyizibwa ab'ebitongole bya security bwetyo bimusesemye nga bwoyinza okubanga okitwala ne basobola okubanga tempozi alabiseeko. Kakati olw'okuba nti Mubiru James ye amanyiddwa era abadde afollowing w'abantu bangi kakati munnaye tetumanyi balala abataliiko following y'amaanyi abataliko kubanjibwa kw'amaanyi bo bali mu mbeera ki oba nabo gye baliwo nga baterekeddwa nga Mubiru James wabadde aterekeddwa. Mubiru James tunajjukira nti era ono ye kansala omulonde owa Lubaga North LC5 agwatyo nga yagenda maaso n'okubanga avuganyiza ku kadi ya Nupu era nawangula ekifo ekyo ate era ng'ono yayatiikira nnyo jjukira nti yavuddeyo kubanga yeesimbawo
kuchifeche chalubaga North kuwa MP na hivu atyo uluatu ula NUP ni watesa ni wagamba aja huku wero C5 na ute chifecho achiye chifu ni wachireka bubeka kawalia elana hivu atyo chika mbasu no kubanga tempozi autabuva kakati nubiebili kujemusi mubiru umisaji yonu muna mateka ila wadala wikila nyo misango Jabob Wine kwa sano kubanga adeta muva kulusegere kakati akumirwa mukomera akumirwa mbalaks atempozi upaka akoti wena mwejeleza wena musalira oba okumuta kukakalu oba okuyimbulwa mu mbeera bwetu. Soka kati yembeera James Mubiru gy'alimu ajitwagadde okubanga tubategeeza mu kaseera kano ade bamubise temubika naye enkola eno y'okukweka abantu si nnungi kubanga eteeka ensi eteeka eggwanga eteeka abantu ku bunkenke ate n'ekirala nti bangi nnyo abali eyo nga tebalina busobozi bubanja ng'oboolyawo abamubiru James ade babanja bangi abatalina mannya nga Mubiru James lyalina bangi abatalina mwasiriza abali eyo abaakwatibwa nga tebalinaako baabwe. Aso wakati mumbeleyo nga Mubiru James wale tuguwa mkoti omaya tikali ba mvunana na bala babalete makoti bavunani we olone nsema nye nti omuntu wafali wano omuntu wafali wali kari biye wituwa kato kubanga tempo situwa tusako mkasera kano nze Salina Sifa kume ata kumi na mbeda.